Hello? Eh, njagala ozisome kubanga mulimu like mulimu messages zekusindikidde, njagala ozinsomereko then ompe reply. Yeah? Okay, thank you. Oh, bana tasks nga nyingi leero banange. Kati zino zonna ngenda zitayipinga ntya, nzimalirize ddi? Ah, let me just type only one. Sirina kamenyeka mmale nzire ne ku TikTok. Kati eno kompyuta ani yagishatinze down n'alema okubitereeza obulungi, tevaayo. Simanyi na kumanya. Ah, me I'm only going to do only one. Ah. Sigenda kufiira ku bintu because eh, eh. Ah, lindako, lindako. Let me first finish only one file. Ngenda kusindikira. Nange. Simanyi na kumanya kubanga this is too much for me. What is it? Naye saawa ziri mmeka zino nnyabo? Sawa 5. Saawa 5, Julian, are you serious? Are you serious oba nedda? Nakugamba edda fayiro zimalirize ozireete. Ntudde mu ofiisi ninda fayiro siziraba okuva ku ssaawa 2 ez'okumakya. It is now ssaawa 5. Emirimu fayiro tulina okutambuza emirimu. Tonaleetako fayiro neemu. Anti labayo tuli tuli bino ndi mu bitayipinga mbiteeke wano mbisindike ku email bijje mu ofiisi yo. Oli mu kubitayipinga ssaawa mmeka? Kye njagala olowooze. Ssaawa 5, ssaawa 5 okuva ku ssaawa 2 ebintu ebyabadde birina okugendayo ku ssaawa 3 kati ssaawa 5 tetunnabimaliriza. Kati now you just listen to me. You know what, love? Ebintu bino bingi. We just look at this 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kati nze mbitayipinga eddi naawe olina okunsaasiramu. You mean tobisobola bikola mu budde bwabyo? Ate ate tetwabadde ffenna yesterday, kati ebintu kitegeeza natuuse late. You just know. Lindako, lindako, lindako. Okwata bizinesi ogiteeka mu love affairs? Ekyo ky'olowooza? Not necessarily like Not necessarily ky'olowooza bwe kinaatambula. Si bwe kiri. Naye kati naye gwe naawe nsaasiraako. Nti ki? Ebintu bingi. Computer network ebeera down every time. Hmm? Omanyi nti oddidde omuzannyo n'oguleeta mulimu? Omanyi nti oddidde omuzannyo ogutadde mulimu? Ndowooza bw'otunula olaba nti ndi ize nnyo okusinga bw'okisuubira. Kati lwaki onkambuwalira? Sineme kukambuwalira ebintu ebyalibadde birina okujja essaawa 3 kati ssaawa 5 tebinaba kutuuka ku table. No, because we are together in the evening. Kyotegeeza ki? Seriously, yesterday nabadde nyina omaliriza waako ono n'oŋŋamba tugende. Did you tell me that? Okay. Then ku makya nabadde mukoowu nga mpulira, oh. Nga mpulira sirina maanyi. It's okay, it's okay, bireke. No, no. Bireke, bireke, bireke. Kati kiki? Bireke. Omulimu we gutuuse gukuzitoyeeko. Ojja kunsonyiwa Julian, omulimu we gutuuse gukuzitoyeeko. Zireke. Tusigaze ekintu eki kimu. I love you, you love me. Eby'omulimu bireke. Omulimu ngenda kufuna omukozi omulala. No. Job togyetaaga nga tosobola kukola. Obitadde mu bya love. Kakati emirimu no way. No way. Okay, kankwako kamasaji. Bireke bireke bireke. Bireke. Julian. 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 Like I don't have any value. Tewati this is an office. Bireke totereza. Bireke totereza. Omulimu guleke ngenda kufuna anagukola gwe you are fired ku mulimu. Julian. Okay, cool down. Julian. Nkulinze down era nkuwummuza ku mulimu, nkuwummuza ku mulimu. No, nawe tongoba. Seriously. Olese bulesi muzannyo munaawe mu mirimu. Kale, okay, okay, okay. Okay, nawe. Okay.